KKTV 527 twasimbu deda ngabolabe yebadde concert iyo mukolo Douglas Muwonge twaza tunakolo kutano atwakutegeza nto mukolo Douglas Muwonge aina concert kunako rest Sunday agenda kubanga atunyonyoka mu concert yeno rachaji koza mchifo kino rachaji koledde wano mukama yebaze bwese HT wanyabo jindi tuvuddeyo mu concert ebadde nunji twebaza mukama live music ono wa mutandika de Live music na mutandika kodda na yenga mukolera mu background na ye kati nganze nzize okwanveilinga chichi chenkola mu live music so twatandika ne episodes yasoka yali episode 1 nga tujiita I am eno episode 2 tujiise Oasis na yenga series zonna tuziita introspection omuziki oguva munda ngate live emirundi egisinga abantu bagenda mu hotels ezenjawulo okunyumirwa ku live music naye nga ate wansi naye kati twagala tubawe live music ate nga wa gospel live ate nga bw'okiwulira wano ne ku record bwe kiri abantu abasinga batero tujajinga nti bannayuganda naddala ffe abalokole tetumanyi kuyimba live music olowooza obuzibu buvaawo ekyo si kituufu enjawulo eriwo nti tetuappreciate nze ffe nnyini abali mu gospel the Christians abalokole tetu appreciate nze live music tetu mu support nze naye nga ate tumukola era bobo olaba abantu bagenze bavayo ba Brian Lubega bavudeyo nga bakola abantu abenjawulo ba imani ba abana bana bavubuka aba watoto bavudeyo nga bakuba live music naye ate nga tali out there mu bantu okujja okunyumira ba recording ne bateekayo naye nga ate tebamwanjudde eri bantu kati feche twagala okola titumubawe musobola okumufuna munyumirwe muje akawungezi nga kano munyumirwe live music atinga kumusinza yes chakutwalidde kyokubanga otegeka akawungezi nga kano kubanga ekisoka ekifo kya bay oshegera ate nofuna abantu bantu babe wagenzo oyitamu kiki of course ntandikira mba fanzi bango rede bemanyi nemba yita ate abo mwe muva abalala abakola ki abayita bannaabwe mikwano gyabwe ne tugenda nga tugaziya naye tugezezaako okukikola kino tu unveiling kubanga abantu abasinga badde tubamanyi Douglas Muwonge jali so twagala okusooka ku unveiling abantu tubamanyise nti ate waliyo kino live music ng'omuwulira bulungi nga bw'omuwulira ku record bw'omuwulira wali live so kye twagala okwanjula music wa live aveyo akubibwe ku TV akubibwe ku radios bamuulire ate kibe kyanjawulo okusinga ono ali recorded mu computer nga ali programmed yes sir anti kati abantu bagezaako okwebuuza omukulu Douglas Muwonge oyimba bulungi music wa mulungi ne lwaki tolabika mu bivulu tetukulabayo munnange kati ntandise nvuddeyo kati I'm unveiling myself so that this brand eno ya Douglas Muwonge etandika okuvaayo era mujja kundaba mu bivulu ebyenjawulo njja kujja ne makanisa naye kati nsoose wano tusooke tukigrooming abantu bamanye kiki kye kiri ngenda okujja eyo nga mufunyeeko omulozezaako muwuliddeko oyagala okwefaananyirizaako ku bandi ze tulaba eri mu sekula nkulabye engeri gy'obadde oyimbamu bw'oba ng'otunuulira ku bantu abali eri mu sekula abakuba live music bantu ki abakunyumira mu sekula sitera kuteekayo nnyo mwoyo naye njagala what Morris Kiria kyakola kubanga akuwa live music n'omunyumirwa nga bw'ali so I like that I like what Morris Kiria does. Yes, one in Uganda. Ninganga olinganga omuntu oba tugeze nti abaddeke ebweru engeri gy'okolamu ebintu byo engeri gy'okitegeseemu kiraga nti omuntu ono yakatabadde wano mu Uganda. Mu Uganda mbaddewo naye nfunyeeko omukisa n'okubeerako ebweru nkuzeeko ne music ebweru nakolako show Sweden mu 2019 awo nga ntandise okurekodinga so I did my first show in Sweden that's when I launched my first album and Tunos yes wammeera omuntu abulwa abadde akyogera eri mu audience nti naye omuntu ono alabika music we abeesinga nnyo nnyo ebweru w'eggwanga ebimu ku bigambo ebinasembayo music waffe owa gospel omulaba otya gwenga gwe music wa gospel agenza akula bwowuliriza kati ennyimba nezitali just za kusinza na kutendereza ogenda okulya nga agenza akula mulimu some maturity of the music that we are hearing era ninesuubi nti music waffe owa gospel agenda kukiwuka nnyo abeere nga ate ku international level asobola okuhiitinga ekyenjawulo ekiriwo nti tulina okusigala nga tuli a little original tusobola okufusingamu west african music tusobola okufusingamu western african music naye netusigaza ekyaffe yes
ebigambo bisembeyo eri abalabi ba KTV. Njagala okwebaza abalabi ba KTV nti muwagire Douglas Muwonge music mumusabe jali ku radio music chikwali ku digital platforms zonna internet ne bogugoling obugugolinze Douglas Muwonge digital platforms zonna zikuletela music wa Douglas Muwonge. Okay, uchisanga ku KTV 527 tokomoto.